nkwaniriza natwegwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujjukiza nti subscribe. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yavuddeyo n'asaba abavubuka okuwasa n'okufumbirwa nga bakyali bato. Ennaku zino abavubuka bafumbirwa oba ne bawasa nga bali mu late 20s and early 30s era nga bano bawa ensonga ez'enjawulo okuli okusoma ate n'okunoonya ensimbi. Kakati Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni we yabadde ayogerako eri abantu mu Family Festival mu Kampala ku lunaku olw'omukaaga yavuddeyo n'asaba abavubuka okwenyigira mu byobufumbo nga bakyali bato. Omukulu ono yavuddeyo n'asaba abavubuka bano nga baakamaliriza emisomo gyabwe nga balina emyaka 22, 23 bawase ate abalala bafumbirwe era n'agamba nti ekyo ky'ekiseera ekirungi eky'okuba nga bakula nga ne famire zaabwe. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yavuddeyo n'asaba abavubuka abato okwewala okwenyigira mu bikolwa eby'okwegaddanga era nga agamba nti ebikolwa bino biyinza okubaleetera okufuna endwadde ez'enjawulo omuli HIV/AIDS. Uganda Demographic and Health Survey Reports okuva mu 1995 paka mu 2022 report eno eraga nti abakyala bali bafumbirwa nga bali n'emyaka 17 n'emyaka wakati w'emyaka 17 n'emyaka 19 wabula ripoti endala eraga ate nti abakyala kati bafumbirwa nga bali n'emyaka 25 okusinziira kwa ripoti eno okuva mwaka gwe 2022 14% eyabawala abato nga bano tebanaweza emyaka 15 benyigira mu bikolwa ebyokwegaddanga ebyomukwano. Kati Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yavuddeyo n'asaba abawala abato n'abavubuka abato okuwasa n'okufumbirwa nga bakyali bato. 15-49 years percentage abantu abatali bafumbo wakati w'emyaka 15 n'emyaka 45 kati eri ku 15.7% okuva mu 1995 ate mwaka 2022 25% eyabakyala abamu si bafumbo era nga bano bagamba nti banoonya ensimbi tebasobola kubanga bayingira obufumbo. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yavuddeyo n'avumirira ebikolwa ebya homosexuality era omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti bo bakkiriza omukwano okubeera wakati w'omusajja n'omukazi so si n'omusajja ku musajja oba omukazi ku mukazi.